Without a vision, people perish. Nagenda nonyereza mpola mpola. Lwaki buli kaseera bagamba tulonde Museveni yalina vision? Lwaki buli kaseera bagamba tulonde Museveni yalina vision? Abantu bangi abeesimbyewo. Era ne kuno bajja kwesimbawo nga yeesimbyewo. Naye bw'owuliriza ebizibu byabwe, si by'ebirooto by'eggwanga lino. Bagamba aveeko. Kati bw'avaako beekiddako bakino bati bakiina, naye asooka aveeko. Mbunna aluddeko nnyo. Titunoonya kuvaako kubanga aluddeko nnyo. Do you have a dream for this nation? Olina ekirooto ky'eggwanga lino? Kiki ekiddako militarily? Kiki ekiddako financially, economically? Kiki ekiddako health wise? Kiki ekiddako mu education? Era ebintu bya Muzeeyi Museveni bw'oba togenderedde bikubbowa. Kubanga asobola okukola kampeni n'amalako eggwanga ng'atambuza speech egi. Enguudo mayiro 360 kilomita, ka twakola kilomita ebyo n'abyogera e Kasese n'abyogera Mbale n'abyogera wa. Naye nga ffe twandyagadde omuntu ajja n'akyamusa bukyamusa. Agenda kuluna agenze. Is that a vision? Olw'okuba okutegeera kwaffe oluusi kutono, titutegeera muntu alina vision. Abantu baagala akyamusa. In a vision there is no excitement. Kiwandiike. Mu vision temuli mu exciting. Ebintu ebiri mu vision byonna binene. Ebiri mu vision byonna binene. Obeeri ategede byeŋŋamba. Nsonyiwa bwe kibanga kikuyisiza buyo okugezeeza ku Muzeeyi Museveni naye kuba akafaananyi okuva le baatandika okumuvuganya, okuva le twatandika okulonda tumuwadde ebisanja bingi naye ku luno ajja kuvuganyizibwa. Ani ayimirira nga tazze kuvuma ye ng'amanyi ku kilomita ezakakolebwa ez'oluguudo, ng'amanyi kilomita ezibulayo, ng'amanyi megawati z'amasannyalaze agafuluma, ng'amanyi megawati z'amasannyalaze ge twetaaga okwongerako, ng'amanyi ebyamalwaliro, ng'amanyi ameka agazimbiddwa, sente mmeka eziteekeddwamu, ng'amanyi education. Ani gwe mbuulira nti mu mwaka bwe guti bwe twali tulonda eyali avuganya His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yagamba bw'ati ku education, n'agamba bw'ati ku health, n'agamba bw'ati ku defense, yagamba bw'ati ku infrastructure. Ekizibu kyabwe mbu kiri eki mbu aluddeko nnyo. W'ekirooto tavaako mangu.